Okay, Twisto kwoli ate webale nnyo kuba nti ate weekuumira ku mukutu. Kakati amawulire agaliwo gakwatagana ku musajja mukulu omugagga Lwasa. Omugole amanyiddwa nga Angel avuddeyo n'atwala okulabula kwe eri Lwasa ng'amugamba nti yeesonyiwe Diana Nabatanzi. Ajjukira Lwasa ono okuva we yeesonyiwa Diana Nabatanzi oba okuva we bayawukana, Lwasa bwe wabadde afuna interview oba bwe wabadde atunula mu kamera, erinnya Diana Nabatanzi bali terimuva mu kamwa. Kaakati omugole agamba nti yakifunyeemu obuzibu kubanga buli w'ateekako TV alaba omwami we omugole omupya ate ayogera ku Diana Nabatanzi ex we gwe yakyawedda. Kaakati mu busungu obungi Angel alabudde Lwasa n'amugamba nti bw'oba teweesonyiye kwogera ku Diana Nabatanzi ebyange naawe bigenda kuba nti ate bikoma. Ajjukira Lwasa ne Angel baakeefuna abagole bakyali bato, naye omugole Angel ekisingidde ddala okumumalako emirembe assaako n'okuba nti ate kimuggya mu mbeera n'okumunyiiza kwe kuba nti ate omwami we Lwasa ate alemeddeko n'okuba nti ate alemeddeko kuba nti ate teyeesonyiwa Diana Nabatanzi. Buli w'abeera abeera ayogera ku Diana Nabatanzi, buli w'abeera abeera ayogera ku Diana Nabatanzi. So ng'omuntu kimunyizeemu ng'omukazi ate kimunyizeemu nnyo ng'omugole. Yeebuuza kiki bw'abanga Lwasa ddala kituufu takyagala Diana Nabatanzi, kiki akyamwogerako? Lwaki buli w'abeera mu kamera ate amwogerako? Babadde balina we bali, babadde balina we batudde, naye Angel alabudde Lwasa n'amugamba nti oba teweesonyiwe Diana Nabatanzi tugenda kuba nti ate twawukana nze naawe. Mulo bintu biri siriyasi, sigamba nti ate bya muniino. So ge mawulire agali ku sayidi ya Lwasa, naye katulabe oba omugagga ensonga ezo anaagezaako okuba nti ate azeebalameeza Diana Nabatanzi, kuba buli w'atunula mu kamera erinnya erisooka omujjira liba lya Diana Nabatanzi. Naye nga ffenna twebuuza bw'ebanga abayawukana nga takyamwagala, kiki ennyo ekikyamulemezza n'erinnya eryo erya Diana Nabatanzi okuba nti ate talijja mu kamwa? Kale ku Twisto gwe mukutu kuba weekuumira, mwebale kuba nti ate mugoberera, musubscribinge bannange, mwebale nnyo, tubaagala nnyo.